omukyala lucky Mbabazi yawabidde Isma Olaxes jajja ichuli na mukadde oyo emyaka 58 buloga yamuwabidde ku polisi era omukulu yasibye ku headquarters za CID ekibuli. Ya lucky Mbabazi ono mumanyi mukyala Patrick Kanyomozi akolera ku Capital Radio Capital Gang yageze na aloopye Isma Olaxes mbu yamwogeddeko ebasawa kaba nga Isma yavaayo yasi Isma yakolomota lucky Mbabazi n'amugamba nti abaana bonna baalina musiba Patrick Kanyomozi yee musiba bawe gutumanyi ajukira lucky Mbabazi mukyala mufumbo bawe gutumanyi ye Patrick Kanyomozi ni gutumanyi fenezi era abaana bonna baalina tumanyi tibaani ba Patrick Kanyomozi. Patrick Kanyomozi is a sports personality kati sebo Isma baya bijja waze simanyi yagamba mbu abaana bano siba abaana balake Mbabazi siba Patrick Kanyomozi oba yabazaala waani nze naawe kino kintu kyanyiza lucky Mbabazi n'aloopa Isma Olaxes olw'okumusayiba bulinga n'okumuswaza bantu n'asalawa muwabire omulamuwawabira era bw'atyo ku lwokuna Isma yasiiba ku polisi bamukunya ku CID headquarters bamukunya bamubuuza ensonga za lucky Mbabazi lwaki awagira ebyasiwakaba naye oleggulo namusanga kupatira spice dana tuwaliyo fenna yali wali ku top and building top cuts awe twali nga alabika alikkirira kitegeeza bamukunya ne bale bamuta naye nga ebira byonna biva kusamasama ayitiridde okwagala likes n'okwagala okufuna following ey'amaanyi ku internet yekyekireesa obuzibu bayirawe tewali kirala kuba kati anyway bikusobera Isma Olaxes atabadde Kampala yamanya ndiye nti abaana balake Mbabazi siba Patrick Kanyomozi obakitegeera internet yono nabagawo omuzungu yagikola nga tulina kugifuna naye internet ya Uganda ejudde kuvuma kumanyira kukolokota kuwayiriza byebiri ku internet obakitegeera bantu banoonyeza likes ne shares na buli kimu kati batunga bano ba Isma Olaxes babeerawo kukwogera kuvumirira abantu kubakolokota kubayisa mukamwa kubayisa mu maaso there are some things we know kulika. Na kwada chile se chonti, chile so buzibwe chilela, chitano zinyo kushu media, balake Mbabazi ba supporting a chilela, ba Isma Olaxes ba supporting a chilela. Ilabu bigata gata mota ulo Isma Olaxes, lake Mbabazi, ne Kanyomozi. Duva kubia ufuzi, Isma Olaxes, government, lake Mbabazi, ne Kanyomozi. Ba people power nyo. Ilabu gendo kula banga, chibaleto utalo, yona biva ku politics ya, bileta na visajula, normaliza ngu utalo liyao. Kale no, ebintu bwe bitubiri ebyabo ababiri katubirinde byebinagura naye nga itaindipende mulekera vumirako abantu come and speak facts ku bintu byomanyi ku muntu tomalaga very googeda nakuwayiriza kati ono lucky Mbabazi yakuwawabidde naye ono osanga mafia asinga kuwona ajja kukuba ebyasi eyo kitegedde y'abantu bazibu abantu bakowu omuntu ajja kutunulira ogenda kukola statement ng'eyo nti abaana lucky b'olina si ba Kanyomozi lucky yakuwawabidde ku CID na ye ojja kuyingira omuntu yagambe sigenda kuloopa ku police akwekolereko ekitegedde akukwate akwekolereko ensonga muzimale ekitegedde muzimale nga ekitegedde ba point yange wowe vati kati ya bintu bino bane mulekera okusaba bulinga nnyo abantu omuntu muvume ebintu bino zo okudefendinga kubanga kati singa bigenda wala Olaxes siweza kuteka omukomere defaming oshaba bullying nebira omugambe sebu abaana bano okakasa siba Kanyomozi nga bogambye nti kati jagala tugenda mu DNA awada sente ze milioni zenga 3 atwala abaana mu DNA efurumeyo nga abaana ba musajja akugambye soko ondiye sende zange zonna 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 bakuteekeyo bakusibe sigwe mukadde waveeyiye Sudeni ngoze kuno kweyiya wandibadde Isma focusinga ku byakuliida okitegedde bulungi ye emyaka yo gikadde kyaswa kubwa mboko muli kuno mukola ntalo muzeeyi ku myaka gyo wandibadde okutalaga tugira bintu by'amagezi naye oli ku social media oli mukumanyira abantu bwewa salawo kujja kulya sende za Museveni. Concentrate on Museveni's money. Watuga politics omuvuddemu.
Nogamba tandise osumenya kampuni yesiigala nji kofe it's okay. Nitukwesonyiwa. Oli ku bantu bakulu kutanda agenda okuwa emirimu Isima. Isima okaddiye 58 years si myaka mitono. Emyaka gyo tetugisuubira kudda ku internet tutandika kuleekaanira abantu n'okubamanyira bw'otyo. Oba mukitegeera. Bale tubeere bantu bavunaanyizibwa. Internet mwe kukifuula kintu kyakusaagirako. Oba okitegeera. Abantu b'ekitiibwa. Yogerako ebintu ebisaamusaamu naye odde ku mukazi. She has worked for her name. Gw'otandika okuwoza. Abaana ba gundi si babe. Muganda wange ono yakuwa wabidde. Naye omulala ajja kutomera butomezi. Olenga wale wakutomedde ku kisenge juice. Ezo endalo ze mwakula wakula. Kale. Olowulira. Nze wasu Emmanuel.